Manager Sophie. Bananga abantu mwena nze nga manager Sophie owa Power King mbako langa mwenda buli atasobole kutuuka ku Freedom City wa Alien Skin mumusange ku Power King woka enyumba yaba TikTok azibo nabo na Power King yasoko leta TikTok muje mudigide muchakale okuyingira kwa mtwalo ogu bomo VIP age ebiri ne mitwalaga table eriko buli kimu. Hey. Abagale nkuwa cho mwe namba yise mwje wano. Manager, abantu banyonyole kubanga na uli do tegese. Tiketi bazi sanga wa. Tiketi, ba tiketi njaga lobi ogeleko. Oyogelene kunsonga ye nkuwa cheyo. Tiketi zona, ezali enziki ni buli ajaga la jangu kupaa kingi orede weziri za afuru nyeda. Buli alia kunkwa cheyo akakola kongo kawomerwa kabwerere kumeza yo nga bakuwa kakati manager akakola kambuze manager mwenye kuita kasenge wana kauka kasenge necha chisangu isangu kabe namba ya simu muntu atasobola kuja no kupawa king asobola kugula ticket ku simu big judge ayagala kugula ticket ya ayagala kugula tiketi ya Alien Skin. Nenda basomere namba. Enamba eri 07 04 23. Mani jampola mpola abantu basobola kugiwandiika. 07 04 23 52 23. Jiddemu manager. Enamba eri 07 04 23 52 23. Woteka ko sente kuba wasimu oja kujano kwa kingi nja kuwa tiketi eye namba kasta onkubira nze nja kubuli amanya saka kogera nyo manya gange mu luju ne merchant code weri merchant code yafe eri 53 53 07 07 87 87. Ekola ku MTN ne ku Airtel. Manager. Yes, sir. Yes, sir. Kati olaba omwami oyo namwe benyini bannamawulire mususe ekintu mugenze ne mumubuuza ebibuuzo ne mumubuuza ate oredda ali ku pressure lwakuba olaba ekivulu ky'omwami oyo akirangidde ennaku ntono nnyo ate mumutadde ku pressure buli kiseera mumubuuza ekintu kyekimu omuntu yenna ava mu mbeera naye ngaekituufu kyennyini after party agirese ku Power King era ajogedde. Freedom City. Ekibuuzo ekyo ky'ombuziza kankuddemu. Alien Skin si olusose nga nkola nayo wano. Ababaddeko mu Power King mumulabyeko. Oba si ekyo mugende ku TikTok ya Power King mulabe Alien Skin yayimbako wano. Si omuntu akola ebintu ebifaanana bw'ebityo. Tekisoboka nti kakasa tekisoboka. Kwagala nnyo bera positive mu kino ekintu. Tekisoboka si wato wali. Which means are you ready okubeerawo? Wanyina zikiriza mu Katonda. Zikiriza mu Katonda. Ya bisoboka. Anti wawa ebizigwa bitalaze ky'otasobola kwewala kati mbobo. Kati olaba n'owakera ku makya okitegeera kubanga ffe TikTok night ebeerawo ever. Ba TikTokers tubeerawo. Of course singa kibeerawo n'atajja. Katonda yabakirese. Kize bwekire. Ekyo kyosobola kutajja. Atubereke wo tuli confirm gibanna. Ekyo kyabuza kiringa wo gamba nti singa ategeke kivulu ku Freedom City ne basasula na atajja. Ekyo kitegeera. Bwatajja kitegeeza ekimuganya okujja kiba kinene nnyo.
Kale ekitufu kyenyine ekibuzo ekyo kyombuuziza sigenda kirambula because endagaano yange n'alien skin yabadde yaba yababiri kati sira lwaki njireta mu nekyokubiri banamawuli olaba lwaki mubuuze mwagala nnyo olugambo nedda bambi parking tekoleebi mukola kubiise kati leo tubaletedde ebiri mu bucket parking tekoleebi abala mubuuze ebyo netubukirizamu alien walai kubanga tuli bana baketo ajja tubeerawo ate nekyokufa tukijja ajja tubeerawo ali okujja wano munamawuli wafiire eri kukupo wano wakirindira munamawuli yenna yenna yendoza mbu bwatajja kuba mwagala nnyo ebiyise Enaku z'omwezi nga mwenda olwokutaano Friday no tuli ku parking ne Alien Skin after Freedom City. Ande mugamba tegeere. Ande yatale njagala kugamba bukedde TV tuli wano. Ata akesa akeseza wano. Spark TV tuli wano. PTM tuli wano. Kigambi wanti Alien Skin yakoze. Nena otekayo nnyo omu tebakulaba abeera awo. Oliawo ne panisi yakoze. I was in the hospital. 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 I was in